kizoyo mwamujja gwe bakujjawa nze banzaala mu lubuto lwa maama wange ne banzaala ne banteeka ku nsi Katonda n'antonda kati leka nkubulira ono kiza mwana nga gwe bakuzaala nga maama we yeetikka olubuto emyezi 9 nono ebamwetikka kati mbadde nkusaba kale omwe ku kitiibwa oleme muyita musota ate omulage nti tomutidde kale obusungu bumulinye kati si busungu wabula abatayagala kulumya gwe wakulaga nti womulaga kuba ategeera muntu nga gwe omukwate kizza talina buzibu otya wabwerere kwata anyways interview ejja kuggwa kale jangu interview ejja kuggwa jangu ni mukwate nno banaye nkwata interview ejja kuggwa anyways kamutereze yogera naye bulungi omugambe omutwe guteeka eri ku kibegabega simulagira ono muntu mukulu ono mulongo bali ludda abalongo webali babiri ne nakatera bafaanagana nnyo tosobola kubaawo babeera wano wansawa zino tebaliwo bali ku ssomero nenga babeera wano webali mbadde nsaba omutwe guno ogukwate gube nga teguntunulamu ani omutwe gwa kizza ono bamuyita kizza mwana nga ggwe mbadde nsaba omwana ono omutwe gwe ogukwate gube nga teguntunulamu tekirina buzibu ati kwata omwana ono mutwala omutwe guteeka eri tekirina buzibu n'omukwatako bw'atyo bambi Sebo, nyabo, mwana wa Katonda wenna ali eyo. Eno yera Bongo Charity Foundation. Tukola art for charity. Nga tuyita mu bitone ebyenjawulo omuli okusiiga n'okukuba ebifaananyi, okutonaatona ebisenge ne art. Nga jjayo endabika y'ekifo. Tukwaniriza n'essanyu kasitoma waffe oyagala kugula art waffe oba oyagala gwe mwennyini tukusiige mu bifaananyi. Olina omwagalo awo oyagala kumutonera kirabo nga kuliko ekifaananyi kye. Tutuukirire wano ku Bongo Charity Foundation. Buli lw'otuwagira ng'otuwa omulimu oba ng'otugulako ati waffe. Mwe tufuna obuyambi obulabirira n'okusomesa abaana abato okuva ku streets ez'enjawulo abataliiko alabirira. Bire ku nnamba y'essimu noti 7 noti 346 827. Le Bongo Charity Foundation tukola art for charity. Come paint your legacy with us. Byampuna ku MR Life kwe tuli. Amanya bampita Rimasam, obosobola okumpita Mechanic Bongo. Mpuliranga emimiro jinzitoye omumale gusasola kwatula bintu naye ndi wano lwakwegumya munsaasire mu abantu ma content ono nabagambanga nti abantu balina emboozi gye bateekateeka ne baziteeka mitwe gyabwe olwo ne tuzikola nenziramu ne mbagamba nti birabika bituufu nga nange sibiinaako bwino ne mu bintu mane mugamba nti nedda tugendere gye bali abantu abo genda yo batukyalizeeko twagatumanye ddala abantu bazaala emisota abane bangamba nti tebiriyo abane bangamba nti ezo mmandu abane bangamba nti simama sitaani furuku abane nange olw'okuba mbawuliriza nnyo nange kwe kusalawo nti ndiga olugendo owaayi yogera mukwano anti kwata omusota gw'ogumwezi ono bamuyita kiza simusota bamuyita kiza simusota kwata kizaawo ogumwezi wali newesimunyweza nze nzikiriza nti omuntu azaala muntu embwa ezaalambwa n'omusota guzaala musota twegateko mu puroguramu ya leero eyinza okutiisaamu n'ebino mwaba bintuma owaye gyebale kale naye gyebaleka obulamu mbadde nsaba omutwe guno ogukwate gube nga teguntunulamu ani omutwe gwa kizza ono bamuyita kiza mwana nga ggwe mbadde nsaba omwana ono omutwe gwe ogukwate gube nga teguntunulamu tekirina buzibu ati kwata omwana ono mutwala omutwe guteeka eri tekirina buzibu n'omukwatako bw'atyo bambi nina ekizibu kya busungu bwatumbiizi ate obeera nakyasobola okikujja nako oba obadde tomanyi so ndaba ayiika endusu tayiika ndusu gano ndi mu kumunyeenya kyovula avadde ava kunywa amazzi ava kunywa amazzi. Ate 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 ate
Amannya agangeze Queen Tiana o Princess Tiana era nga ndi mukyala wa jjajja Lwasa Mayinja omusawo omukugu mu ndwadde ez'ekinnansi. Kakati lwaki mwakwata omusota ne muguleeta wa? Omanyi lwaki ali mukola bw'ati? Ensonga lwaki omuyisaamu amaaso. Anyiize? Tanyiize wabula kimuyisa bubi. Tasobola buuza abantu b'obeera nabo oba abantu abamubuuze nabo bamumanyi. Mubuuze yali akikozeeko? Takikolangako. Obusungu bumulinye kati? Si busungu wabula aba tayagala kulumya. Gwe wakulaga nti womulaga kuba ategeera muntu nga ggwe kiringanga atalina buzibu just ayagala akulage nti muntu w'abantu just gwe omutabuti. Mbadde nsaba omukwatira era wuunaze eno nze amutaddeyo so nze bampita Princess Tiana ndi mukyala jjajja Lwasa Mayinja omusawo omukugu mu ndwadde ez'ekinnansi akola ku bintu bingi ku ndwadde ku businesses court cases issues family issues like any problem it depends. Simba wakati talina buzibu kakkana kizza oyo mwamujja gwe bakujjawa? Nze banzaala mu lubuto lwa maama wange ne banzaala ne banteeka ku nsi Katonda n'antonda. Kati leka nkubulire ono kizza mwana nga gwe bakuzaala nga maama we yeetikka olubuto emyezi 9 nono we baamwetikka. Kati mbadde nkusaba kale omwe ku kitiibwa oleme muyita musota ate omulage nti tomutidde kale just muweereyo ekitiibwa kyo sikugamba nti akuyisa mu maaso naye just bwati bwali muntu w'abantu talina buzibu. Ampere dakiika 10 kale nga tazze. Anyways kizza tudde eno mukwano omanyi abantu abamu bajja kutegeera mpola mpola si kyekyo? Kizza ategeerera ddala omugambye eddeeri naddeeri kuba ategeera muntu nga ggwe ono mulongo ono mulongo bali ludda abalongo weebali babiri ne nakatera bafaanagana nnyo tosobola kubawo babeera wano wansawa zino tebaliwo bali ku ssomero nenga babeera wano weebali bazannya naye bantu bakulu 18 years. Kizza naye n'emyaka 18? No, Kizza y'omwana adda ku balongo. Alina emyaka emeka? Alina emyaka 10 agenda weza kimanyi 11 omwaka ogujja. Yeah, but he's 10 years right now. Kizza yalya biki? Kizza alya amagi amaganda, alya ekibumba eky'enkoko oba ekibumba eky'ente oba eky'embuzi. Yeah. Alya amagi amaganda oba quail eggs amagi g'enkwale abyagala nnyo mpozi ne biscuits nazo azirya. Muzungu? Si muzungu ate gwe biscuit tomulya toli muntu naye muntu nedda akawunga takalya ono omwana wa misambwa nawe betabirya ono yakola mutabirya ebyo tasobola nakusobola ng'atandikirawa kale naye mba mulabye so amukkiriza. Muwoko wamuyisiza ddala bubi? Ebyo tetubirya ewaffe ffe twakolamu tuli bana bajjajja tuli ku .com. Queen? Yes please. Kizza yali anyizeeko? Kizza anyiga ng'omuntu nga gwe bw'onyiga. Nsasage ki gy'ateekawo ng'anyiga? Talina nsasage gy'ateekawo wabula ekisookera ddala tugeze olina ky'okoze kikyamu. Mutuwemu ku maloboozi oba Uncle Kizza tuwemu ku maloboozi kati bw'oba olina ekintu ky'okoze ki? Okay, it's like this nti Kizza oba olina ky'omukozeeto oba omunyiizizza asobola okujja mu birooto n'akugamba kuba aloosa tayogera ng'abantu ba bulijjo wabula ayogerera mu birooto n'akugamba mukulu wange oba mulamu wange ekintu ky'okoze si kirungi mbadde nkusaba otereeze kati woogaana n'okikola ogwokubiri era ajja mu kirooto n'akugamba ogwokusatu gwe kennyini ogenda kwerabirako mbuuza otya ogenda kutandika olaba nga emikwano gy'obadde nagyo gitandise okulyamu enkwe sente z'obadde nazo n'oba ofuna nnyingi nga zikuggwako nga naye tomanyi buli omu akwesambye ng'olina ebizibu naye nga tomanyi wa gye kiviira nga bwe busungu bwe ye asiika busirisi kuba talina budde bukugamba bingi waba akusazewo okugamba gwe n'olemezaako kirina kuba kikolwa
sigamba nti abakulumya wabula abakutegeeza kino kyokola si kirungi mbadde nkusaba kola ki kyusaamu era bw'okyusa era kati tugeze okoze musango oba olina okukolayo ku mikolo oba osalayo enkoko oba ng'olina ssente osobola ogulayo enkoko awo bintu by'abalongo ebyokulya eby'abalongo fruits like that yes kale kanjogera Oluganda. The reason why I always use English lwansonga nti abantu betusinga okukolako oba Jjajja Lwasamanyinja basinga okukolako bantu bawabweru. Yeah. So ebibala like yes fruits ebibala fruits. Yes darling. Yeah ebibala like amenvu apples like buli kika kya kibala ng'okiteeka waawo ogulayoko mubisi gw'enjuki n'amata. Yes, nosalayo ku nkoko awo aba agenda kusonyiwa kiveewo kigwerewo ddala. Kakati bw'aba asanyuse waba musanyufu olabira ku ki gwe kennyini embeera zo zikyuka n'oba olina kyobadde planning kikyukirawo kiyitirawo awo tugeze obadde olinayo ba like customers, you're expecting some customers naye nga oyagala bakasitoma abo obajjemu kyobadde oyagala bw'obanga kituufu tolina buzibu nakizza buli kimu kigenda tutambula bulungi sinakyo kyokka naawe gwe kennyini obulamu bwe bugenda kukyuka kuba abatakuyinaako buzibu kyekyo owaayi ankotiza kasawundi ankotiza naye ayambadde ekkanzu badde nkusaba omwe ku kitiibwa kakati bigambo bimpeddeko kiza oyo bw'omugamba nti genda wano agenda awulirira ddala. Simulagira muntu mukulu kuba nsinga obukulu mu by'omwoyo. Muntu mukulu amanyi ekyokola. Ebintu byabikwata mu ngeri ya kintu kikulu. Muntu mukulu ye nga ye. Mami. Yes please. Olwo ekintu ekineewunyisiza wano. Omanyi kizoono wala bwe namulaba. Wamulabawa. Namulaba ku mutimbagano ku peji y'omukulu Kididi. Kakati nentwala ebbanga nga nnoonya yakwatira wa vidiyo eyo nga ntulesinga paka bwengudde wa. Naye kineewunyisiza Jjajja Lwasa alina abakyala babiri mu nju emu ate mu abanyamiriza ono bw'asitula ku mwana ono n'asitula ku kizza ono n'ayera ku lujja mukwatagana nti bamuva kwekuba wandabagwa amaaso gamyuse. Obadde oyagala tuyombe abakazi tebasobola kuba babiri mu nju emu. Mu nju yange oba yabaloga Jjajja. Jjajja Lwasa talina budde buloga bantu ate nga ffe mu mbuga eya Jjajja Lwasamanyinja tukola birungi singa kubadde kuloga singa yatuloga kitegeeza abakozesa myoyo mikyamu. Abakyala babiri mu nju emu kiba kibi kati gwe bakugamba nti omujja n'omujja balina kwerogangana na kwekuba. Yes wanje ye mukyala mukulu nze mukyala muto. Simulumbaganangako wano buli omu ayina ewuwe naye waba ayagadde okujja wange ne tubeera ffe nate tusula ku buliri bwe bumu. N'omukulu Lwasa ebisenge bingi naye tuba twagadde nga lwaki nedda. Kiki kyemuyisaawo ekyaki musula ku buliri bwe bumu ne Lwasa si bba waffe. Jjajja ali wali Jjajja alina baali mukolako eno mbuga yakubiri. This is the second branch ey'Omunyonyo then kati ali ku mbuga enkulu ey'Ejjinja. Ekyo sintu it's not bad si kintu kibi just lwakuba mwe mweteekamu mbusimanyanga abajja n'abajja balina kulwanagana balina kweteekako malogo mbw ate kwetiŋŋana for what. Okimanyi nti nowoologo oli bigenda kuddira baana bo ate batandike kubonaabona. Jjajja yabalimba atya n'abateekawa mu nju abantu babiri. Teyatulimba no darling teyatulimba wabula atwagala byagala ate nga lwaki calling you darling it doesn't mean that tekitegeeza nti nkwagala. No I'm just ndi mu kutegeeza ekyo kinina okutegeeza ekituufu. Jjajja Lwasamanyinja taloga musajja muntu mukulu bamuyita Jjajja Lwasamanyinja omusawo mukugu mulwadde ez'ekinnansi. Mukwate kizza talina buzibu otya wabwereere. Kwata kizza anyways interview ejja kuggwa. Kale jangu. Interview
ejja kuggwa. Jango. Nimukwate nno. Banaye. Nkwata interview ejja kuggwa. Anyways, kamutereze. Yogera naye bulungi omugambe omutwe guteeka eri ku kibegabega. Simulagiro n'omuntu mukulu. Amakiza mbadde nsaba nsaasire. Sinnakumanyira bulungi omutwe guteeka eri. Olaba buli w'okikola. Abula kituufu. Mukwate David. Bwe njogera ku kintu ekyokumu obeera nga mugobaganya ate aba tayagala kumubalako mirembe. So I'm just requesting. Kyo kino kizansonyiwa. Kyo kino kisinze bwe tukaayana. Mbadde nkusaba omwe ku kitiibwa kuba ndowooza omulaba buli lwotya kino kyekijja ate kyembasagala kuba kyempisa bubi. Oba olumwa. Osobola okutuula. Banna ebino byemwantuma nabyo. Katambaala. Ebyemwantuma binsobedde. Mwaba ngamba nti simanya munoonye omwana mutulageeko kati wuuno mumalaze. Kizansonyi. Takyagala. Kakati kubanga ate kati nina kuguma bugumi. Nate naraba kididyamu amwesiba kididyamu mamyino mukisinga nguma bugumi. Kati kankubulire kino. Nga tonaba kugenda wala. Kizaala bamutima gwo kala akitegeera nti omutidde oba tomutidde kati yawulira omumazeeko emirembe olw'ensonga oli mu kumulaga ekyo kyatayagala. Okitegeera ayagala kumuboola ayagala kumuyisanga mwana mulala. Kuba naye abalala abayisa bulungi gwe wazze wano alina kyakoze kikyamu. Alina kyeyankoze kizza. Akugobaganyiza eno mbuga buli omu ayanirizibwa oba oli mukulu oba oli muto ku ye oba ofaanana otya oli mwana. Eno era gye bayita embuga ya Jjajja Lwasa Mayinja. Queen. Yes please. Kizona alwala. Tatera kulwala naye kisinziira. Yes, tatera kulwala. Wabula ffe batera okukuuma ebiseera ebisinga. Titugeze waliwo ayagadde okundoga, waliwo ayagadde okunteekako omumwa omukyamu. Waliwo ayagadde like to do something bad to me. Yasobola okundoosa oba n'aloosa Jjajja Lwasa Mayinja. Nayogera naye namugamba kino nakino kyekiriwo. Era ogenda okeera ku makyali kibayisawa mwenda tuba twafulumye edda kunaaba ddagala. Yes. Olwo kino kyeneetegereza kizza buli bwe twogedde ku mutwala eri kizaala zaakawonera akatali katuufu ayiika si kuyiika okumutwalewa nti musembeze ekizza alaze akabonero. Sinza mu kusemberereza wabula gwamulaze yeetiisa nti gwamutidde era toba kumuta n'osigala waawo kino kiba tekigenda kubeerawo. Yes. Nange kirabyeko kati. Kirabyeko. Omanyi abamu temukkiriza mumanyi ebyobuwangwa nti bibi. Kirabyeko. Weebale kukkiriza. Okukkiriza ki? Okukkiriza nti kiza mutuufu. Sinakkiza kiza mutuufu. Kikiriza nti kizanyizeemukko. Ekitegeerezo kyamuyisaamu amaaso. Kati kyekikugamba nti kiza si mutuufu. Kiza mutuufu. Asagala kukaka. Kiza mutuufu. Kakati mami tudde wano bannange ebintu gyebiri walabeko ku muntu azadde amazzi ebbanga lyonna lyobaddewo ekyo kibeerawo waliwo kirabyekoko. Yes, I know. Nesezibwa tumumanyi bulungi. Ngamba ng'ovudde ku kuwulira n'olaba ku muntu nti omuntu oyo wuuyo azadde amazzi. Already mama waffe wali yazaala kiza kuba kiza wanjawulo lwaki ate nkalanira bali ngende mbalabe. Mama waffe already like first example. Gadde njija kukiza before nga tuna meetinga kizo waliwo ku muntu gwe baali bazadde nga lyanga kiza oba naye wali obuwakana. Ekituufu nali nze sibikiririzaamu kuba ewaffe bantu balokole ebyo tebabikiririzaamu. Yes, naye ate nze yabakiririza okwagala obuwangwa n'ennono saawa zino. Yes, kuba nabalaga nti ate bo bye balowooza si bituufu. Naye nga tuze ku kiza ono kale nze mu kusookera ddala nga nakabeera ne mwami Lwasa nali mutya mu kusooka nali simumanyi naye nga mpulira nti kiza ojja mulabako talina buzibu naye tomutya kuba mwana wa bulijjo. Naye nze natyamu katini kuba nali simulanko nga mbiwulira buwulizi mu bigambo nga wonagamba nti wali abazaala emisota
si bwe ngamba nti oba muyise nti oba muyisa mu maaso just nawuliranga abantu nti wali azadde amazzi simanyanga ate bino biki bwe bityo okitegeera so kati nange we nakira nagamba kitegeeza bino bituufu era okuva n'olwo olunaku lwennyini namuweerawo ekitiibwa kye era kyabika naye ye nga yo mu buntu yandaba nti sirina buzibu era n'asiima natya oba kale like nekanga neŋŋamba bulijjo kino ekituufu gye kiri bulijjo kiri bwekiti ne bwekiti bulijjo manyi nti bino tebiriiyo kumbe ya bajjajjaffe era bwe batyo omwana wa Katonda Client Beauty World bakama bafa batusindise wano oyina ekirwadde ky'olususu lwonna olususu lukusiiwa oyagala kweruka mukko oyagala kuddugala mukko oyagala kunyereketa mukko oyina bimugaba oyina nkanyanyo oyina ebisundosundo owunya ebigere owunya olususu vaamu ebizizi ebitategerekeka okulinaana Climax wa Dr. Clanet omukugu oba olaga oba okulinaana Stanbic Bank awe Makindi oba omusanga ayina buli ansa yonna ku ndwadde z'obususu. Dr. Clanet buli kadde abawo ng'akulindiridde gendawo ebiziga bitwala emitala w'amayanja abitunda wano menye kindekeki abitabula ng'akozesa obukodyo obukyasiza okuba obw'ekikugu. Kale nno twajja wano goba bafere mu bizinesi ya kutabula bizigo oli aguza ebizigo ate mu kifo ky'okubyesiiga oyeruke n'omyuka bunyusi oba bateekamu biki. Kakati Dr. Clanet yagamba nti nedda abo twabazigidde eddagala lyakola kituufu oyina omukolo bagenda kwanjula oyina kwanjula ogenda ku pate bw'otuuka abantu emmere ebalema ne bagamba nti nedda bannaye wuuyazze tetujja kulya afaanana bubi. Clanet Beauty World byajjo solovinga ebyo. Dr. Clanet omukugu ali awo Climax oba okukirana na Stanbic Bank ne answer. Kale nze nzikiriza nti ensi eno Katonda yagitonda n'okujjirwa kwayo. Ebiseera ebisinga bwe watonalaba bintu bimu oyinza okuwakana naye kitwala buvumu kuvumbula na bugumiikiriza okukkiriza nti Katonda waffe mugagga buli kimu akisobola. Neewuunyiza badde sikirabangako naye ate bagamba okukula kulaba okutambula kulaba era n'okudda kunyumya. Kyensinga okwegomba kiri kimu kumu abatugoberera nti mutuwa omukisa buli kadde okukula nammwe mutugumiikiriza temutujajinga era nebaza Mukama eyabatuwa. Nsaba Mukama mu abasubscribing ne mu commenting ne mu sharing abawo omukisa ogutabangawo era enjiji zammwe zonna ziggule n'amakubo gammwe ageerule kuba mutukwatiridde paka wano siba kuba ntuli bakugu tukola ebintu bingi ebiryani professional naye temutujajinganga buli kadde mukomawo gye tuli ne mutulaba. Kale oyo bw'aba si Katonda abaani mbajjukiza nti era tuli mu kuzimbira abaana ba ku nguudo ssomero gyatuuse ku bbiimu lyetaaga kuserekwa. Batusabye obukadde 8,40 mutuyambeko obuweereza buno tububeerawo na kusiiga bifaananyi nkusiiganga bw'oli nenkusiigira ddala. Kale nno singa onampa akalimu nengula amabaati nengula emiti n'emisumaali somero lino ligenda kuggwa. Tukoye okulaba abaana abatawesa Katonda waffe ekitiibwa. Tukoye okulaba obwana obukuba abantu ku nguudo obwana obutta bannaabwe. Tukoye okulaba abaana bayingira mu bikolwa ebitali bituufu nga baana bato. So singa tukkiriza Katonda atuwa omulembe guno obwana obwo ne tubujjayo bonna tubutwala eka Mmengo tujja kuba tukoledde ddala ekyenjawulo. Tulina ne scholarship identity yakadde kamu n'ekitundu omwana wo omusasula yakadde kamu n'ekitundu afunamu atya bwemufuna member abo Charity Foundation ow'okuntikko fomu tulekera olwo nno kyafunamu kyakumusomesa kuva mu primary 1 paka mu P7 bwamala P7 scholarship identity nekoma ku myaka 18 nga tumwongerayo ng'asoma ebyemikono paka ku myaka 18 omwana wo tumukuddiza CEO ng'asobola okusiiga asobola okukola engatto okukola ensawo okwokya ebyuma asobola okubumba ebisuwa buli kimu. Ate omutuwe tumuteeka mu kisulo aba mu kisulo wano ne bannaffe abali eyo abaga nti nze nagenda kukola kati bwe nagenda okukola mwana wange sina wa kumuteeka akadde kamu n'ekitundu mufule member of Charity Foundation ffe tumukumbe paka ku myaka 18 ng'asoma mu nteekateeka ekyasinza okuba ekika ekyawaggulu. Kisoboka era nze nsuubira bwe twegatta byonna birituukirira. Metanika Rabongo ge mannya gange campaign je tuli mu still ya #NoSodomy
among children. #no to sodomy among children. #no to sodomy among children. Twali mwana alina siyagibwa. Abaana baffe babayingiza mu bikolwa ebikyamu. Obwana obutaneesalirawo. N'olaba olinga akakutte kakasiyaze kazirise. Kiva eri nze naawe okutangira embeera eno. Omwana w'eggwanga we bw'ekitiibwa kimuddeko. Kubanga kigenda kimuvaako. Kijja kuba kibi nnyo gwe okusirikira eyo omuzogo n'ogwekangira mu njuyo. T-shirt zino za mitwalo 5 osobola ovaayo n'ogaa nti kanguleyo t-shirt emu ya mitwalo 5 osobola ovaayo n'ogaa nti bannange nze ndi eno kampeeyo emitwalo gyange 5 tufune t-shirt nkomewo wano nga mukyala Queen ayambala ne mukyala munno omulala ayambala ne kojja Kiza ayambala ne ba celebrity ab'enjawulo bwe tukyalira t-shirt zino tuzibawe kampeni yene etambule tukoyo okulaba abantu abayisa mu baana abato amaaso kubanga ensi yaffe ey'enkya. Ate ab'ennaku zino balina tekiniki bw'ovaayo n'omwogerako nti munnaye tokabasanya mwana muto ng'agamba following yange ekuluma kati mubyogerako olw'okuba nina following lwaki temwabyogerako luli. Mwana wa Katonda kyekiseera omwana omuto asigale nga mwana muto. Queen agenda kuwummula mwakoyo tugenda kukomawo wano. Jjajja Lwasa ono njagala mukwatiza abeerawo saameka Jjajja Lwasa? Abeerawo n'ekisinziira kuba ebisi ebisinga abeera ne bakasitoma. Tafunika? Tatera kufunika naye woba okoze programu naye tajja kumpa programu kuba bagambye atayagalira ddala bintu bya kamera. Kituufu naye woba oyogedde naye ate wonna amugwako naye kati wonna amugwako oza ogenda gikola. Nja muyiribanga bwe nkuyiribye nawe bali tuyagala kamera. Kati leka nkubuulire. Oli yeeraga sigamba nti kweraga okw'omububi naye ebise ebisinga aba bize kati wonna amugwako obugwi nga alina bakasitoma ogenda kutuula oddeyo nga bozze. So it is better nokola program noyogera naye nti sebo mbadde nsaba kwogerako naawe tufunye lunaku ki yes then ye abajja kuwa obudde. Okukuleeta wano yagala nti waliwo omukyala mulala. Okundeeta wano already twemanyi. Mwali mwemanyi ne mukyala we omukulu mukyala mukulu. Ye twawuliramuko okukuba. Nali mumanyi bumanya naye nga sijja kumanya. Nali mumanyi bumanya naye nga nkimanyi mukazi we nga nze tannaba kumanya. Nga nawe wokyera okola girlfriend bubo lyaki. Mukazi munno ate mu nju ye. Kati ate olatusula ku buliri bwe bumu we mba njagadde oba naye waaba ayagadde buba lyaki. Wakano waliwo emboozi nnyingi nnyo nja kukomawo. Crowd n'ensi yange mweraba.